bazola ekisaacho ekingi webale mukama okutwagala webale mukama okutulabirira webale mukama okutugabirira webale mukama okutulwanirira webale mukama obukumi bw'otuwa webale kabaka wabakabaka ekirabo eky'obulamu webale mukama ekirabo ky'obulamu obulamu bw'otuwadde omukka gw'otuwadde otukakkanyiza mukama abantu bonna bakitegedde oba bamawanga ageeyita agaakula oba abaffe abali mu mawanga g'eno oba abagagga oba abaavu oba abasayansi oba abatamanyinako bonna bakitegedde nti ensibuko y'obulamu eri emu obulamu obutagwawo gwa bulina na buno obulamu bwe tulimu mukama gw'obulinako control webale kabaka wabakabaka okutubeezawo mukama webale mukama obutabeera ng'abaana b'abantu tukiwulidde nga mu Bulaaya ventilator okugiteeka ku mulwadde buli lunaku zibeera euros 5 naye katonda affe omulungi otuwadde omukka ogw'obulamu awatali kutukyajinga wadde akanusu akatini ennyo mukama tukwebaza kabaka wabakabaka olw'omukka ogw'obulamu mukama tukwebaza katonda w'ekisa olw'omukka mukama ogw'obulamu webale mukama olw'omukka ogw'obulamu eri bataata webale mukama olw'omukka ogw'obulamu eri bamaama webale mukama olw'omukka ogw'obulamu eri abaana abakulu n'abato kabaka wabale bawo omukka ogw'obulamu webale olw'omukka ogw'obulamu mukama eri abavubuka bayuusi bonna webale mukama olw'omukka ogw'obulamu eri abaana ab'obuwala webale mukama olw'omukka ogw'obulamu mu bagagga mu baavu mu banene mu batono mu bakungu mu bakulembeze mukama webale omukka ogw'obulamu abantu beekwese naye nga gye beekweka yonna mukama osigadde gw'osasitaininga obulamu webale kabaka wabakabaka kubanga okikolera abakukkiriza n'abatakukkiriza okikolera abakwagala n'abatakwagalira ddala otuwadde mukama omukisa omulala kabaka wabakabaka webale katonda affe omulungi for another chance webale mukama otuwa omukisa omulala okubeera abalamu n'okwetegereza nti gwotubeezaawo okubeera abalamu n'okukirabirira nti gwotubeezaawo webale mukama nge taata mu kaseera bwe kati kabaka wabakabaka tujja mu maaso go mukama ensi yonna mukama nge taata kubanga wasobozesa soloti okubeera ku mayengo g'ensi yonna kabaka wabakabaka akaseera bwe kati mukama kabaka akujja mu maaso go okukwebaza nti otuwadde olunaku olulala you have given us another day. You have given us another day to live, to praise, to glorify, to magnify your holy name, your holiness, Father. Tukwebaza kabaka wabakabaka webale mukama olw'abantu bonna mukama naawe nga bw'obalaba ng'oli mu ggulu lyo naye ng'otunula ku nsi ng'olaba abaana b'abantu mukama ge taata bwe bayaayaanira ekisa kyo bwe bayayaanira okubeerawo okwo bwe bayayaanira amaaso go mukama webale katonda ow'amaanyi taata laba abantu bonna bakwebaza abali mu Uganda mukama bakwebaza abali ku Salt FM mu Kampala yonna n'emiriraano bakwebaza abali ku Salt FM mu Busoga yonna n'emiriraano bakwebaza abali ku Salt FM mu Mbale Park Kenya mukama bakwebaza abali ku Salt FM mu Bende yonna n'emiriraano bakwebaza abali ku Salt FM Fort Portal n'emiriraano katonda affe omulungi bakwebaza abali ku Salt FM Mbalala mukama nge taata paka ku borders zonna bakwebaza taata webale kabaka wabakabaka abali ku Salt Television mukama okuvira ddala ku Fit Air paka ku DSTV abali mu Uganda, Northern Uganda, Western Uganda, Central, Eastern Uganda region yonna mukama nge taata abantu balinda essaawa eno mukama ne bagirindira ku TV zaabwe abali mu Uganda abali e Rwanda abali e Burundi abali e Sudani abali e Kenya abali e Tanzania abali mu Southern Sub-Sahara yonna abali Mambuka abali e Dubai abali buli wantu wonna DSTV wetuuka tukwebaza mukama ffe taata olw'ekisa ekyo kabaka wabakabaka kyewatuwa mukama nge taata okufuna we tukuŋŋaanira nga tuyinza okuyimusa eddoboozi eryebaza webale katonda ow'amaanyi olw'Abannayuganda mukama abali mu mawanga g'ebweru taata abo bonna abalamu abassa omukka bakitengedde mukama nti yeggwe bakwebaza mukama okusinziira mu mawanga gonna ag'Abawarabu bakwebaza mukama nge taata okusinziira mu mawanga gonna ag'e Bulaaya bakwebaza mukama nge taata okusinziira mu mawanga gonna aga Asia bakwebaza kabaka wabakabaka okusinziira mu mawanga gonna aga Amerika mukama ey'omumambuka n'ey'omumaserengeta
bakwebaza mukama mu Canada, bakwebaza kabaka wabakabaka e South Africa. Taata tuze mu maaso go nga tuga nti weebale, otukoledde olunaku olulala mukama, otukoledde olunaku olulala taata, otukoledde olunaku olulala mukama, otukoledde olunaku olulala ng'abantu bangi bakka, nga bakka emagombe mukama, amawanga nga gafulumya lipooti, nga bamanyi n'okwebaza nti leero bafudde batono mukama ffe ne tuba nga tukyali balamu. Ogulumizibwe kabaka wabakabaka, mwebaze mukama, mwebaze kabaka wabakabaka ayambye Uganda mu ngeri ey'enjawulo. Tewaliwo omuntu n'omu yali afudde endwadde gye bayita coronavirus ereetebwa COVID-19, tewaliwo n'omu yali afudde. Taata tukwebaza mukama, tukwebaza kabaka wabakabaka abo abasiibuddwa, tubanyika mu musaayi gwo mukama, tuwaddangamu okubawa akabi akababaako. Abakyali mu malwaliro taata basiibulwe, kitegerekeke mukama nti Uganda kati eri ku zero, abantu bonna abalangirirwa n'abo bonna abajja batweyongerako nga bafudde mu mawanga malala bonna nga bawonyeseddwa mukama nge taata. Ofudde Uganda ekkula ebitali bya bigambo bugambo. Abali mawanga agatwetoolodde beegomba eggwanga lino mukama, abali mawanga agatwetoolodde beegomba ekisa ekiri ku Uganda, abali mawanga g'ebweru beegomba ekisa ekiri ku Uganda. Amerika egamba eyagala kubuuza kyama ki ekiri mu Uganda, kyama ki generally ekiri mu East African countries. Taata tukwebaza, Amerika eyagala twebuuzaako, amawanga gonna agagala kutwebuuzaako, tebamanyi nti Katonda gwe bagoba ffe gwe twa embracinga, Katonda gwe bagoba ffe gwe twasembeza, Katonda gwe bavoola ffe gwe twasembeza. Yawe taata tukwegayiridde totuvangamu mukama, obeerenga gye tuli, okubeerawo okwo mukama kwongera okukola enjawulo taata, kwongera enjawulo mukama. Ffe twasigala tukikkiriza nti for God and my country, America neviira ddala ku nnono yaayo gye yali egamba nti in God we trust, ne bayisa ebisiyaga, ne bayisa enjaga, ne bayisa amateeka aga buli ngeri gonna, ne batandika okugattanga abasajja ku basajja, ne bagattanga abakazi ku bakazi mbwobwo nabo bufumbo. Baakugoba mukama, naye ffe twakusembeza. Wakyaliyo baganda baffe mu Amerika abakkiririza mu linnya lyo era abafuukamidde ku maviivi, abasaba nga bagamba osaasira Amerika. Naye taata tukwebaza olw'okwagala East Africa, olw'okwagala Uganda. Mwebale mukama nge taata okuteeka amakanda go mu Afrika. Abazungu boogedde bikikinike, boogedde ebigambo eby'engeri nti emirambo ginaabeera ku nguudo z'ebibuga bya Afrika, emirambo ginaawandagala buli wantu wonna. Ne beetegereza ng'endwadde gye baakola tesobodde kukikola ekyo, kubanga wayogera mu kigambo kyo nti tewabenga kyakulwanyisa kye bali weese okulwana naffe ekiriraba omukisa. Era n'ogamba na buli lulimi olutugolokokerako okuwoza naffe olwo tuli lusinga, kubanga obwo bwe busika bw'abaddu ba mukama wakyogera mu Isaaya 5:4-17. Taata tukwebaza, baweesezza ebyokulwanyisa nga biyitibwa coronavirus, naye mukama tebikoze lw'amaanyi go, olw'amaanyi go mukama obiremesezza. Oli ngabo yaffe kabaka w'abakabaka, oli ngabo yaffe mukama ow'amaanyi. Buli kye bakola kikoma kuli ne kigwa, buli kye bakola kikoma kuli ne kigwa, buli kye bakola kikoma kuli ne kigwa. Weebale kubeera ngabo yaffe mukama, weebale kubeera ngabo y'Abannayuganda abali emitala w'amayanja, weebale kubeera ngabo y'Abannayuganda abali mawanga agatuliraanye. Webale mukama okubeera engabo y'Abannayuganda abali mu nsi yaabwe Uganda. Webale kabaka w'abakabaka okubeera engabo yaffe. The Lord our shield, the Lord our shield, the Lord our shield. Webale mukama obadde engabo y'abantu bo mukama, abantu abakunoonya, abantu abakukkiriza, abantu abakusinza, abantu abakuyimusa, abantu abakutendereza, abantu abakugulumiza. Obwongo bwabwe bubeera ku gwe wekka mukama. Ffe twogera kimu bibiri nti mukama y'anaayamba, ffe twogera kimu bibiri nti mukama y'anaataasa. Weebale kabaka abakabaka, omutaasa weebale, omutaasa weebale, omutaasa weebale, omutaasa weebale, omutaasa weebale, omutaasa weebale. Weebale mukama n'okuwulira essala z'abeegayirizi, weebale mukama n'okuwulira essala z'abasabi, weebale mukama n'okuwulira essala z'abasiibi, weebale mukama n'okuwulira essala z'abakadde, weebale mukama n'okuwulira essala z'abavubuka, weebale
mukama n'okulira essaala z'abaweereza webale mukama n'okulira essaala z'abakkiriza abagoberezi yonna gye bali mukama abali mu byalo ne mu bibuga webale mukama nge taata olw'essaala abantu bakyafuna ekyokulya olw'essaala abantu bakyafuna ekyokunywa olw'essaala abantu bakyafuna ekyokwambala olw'essaala mukama abantu bakyasobola okubeera mu mayumba ne bannannyini mayumba ne babagumiikiriza olw'essaala mukama nge taata abaana bakyali balamu ewaka webale mukama tumanyi nti mukama oyanukudde banukuzi saala si weewaawo oyanukudde banukuzi saala mukama twandifudde mukama omubi yanditumize kabaka abakabaka omubi yanditumize mukama singa mukama si yali ku luyi lwaffe isirayiri ayogere kaakano singa mukama si yali ku luyi lwaffe isirayiri ayogere kaakano abalabe baffe bwe batugolokokerako banditumize abalabe baffe bwe batugolokokerako banditumize abalabe baffe bwe batugolokokerako banditumize kabaka wabakabaka tukuwa ekitiibwa n'ettendo mukama tukuwa ekitiibwa n'amatendo taata osaanidde kabaka wabakabaka gwaliisa abanaku mukama osaanidde kabaka wabakabaka gwayamba abaavu taata osaanidde kabaka wabakabaka oswaziza bakabona ababbi abaali balimbye abantu nti buli kyonoobakoleranga banaamalanga kuwangayo sente oswaziza bakabona ababbi abaali balimbye abantu nti buli kyonookoleranga abantu bo banajjanga n'ensigo banajjanga n'essaddaaka banajjanga n'amabaasa kaakati mukama abantu bali mu maka gaabwe naye obakolera webale taata webale atasosola mu bantu webale mukama atalinga abaana b'abantu abagaba obutebe nga babwawula fe otuteeka mu kifo kyekimu kubanga ne oxygeni omuwayo omu kabaka wabakabaka tukwebaza ggwe mukama ensulo y'obulamu ensibuko y'obulamu amaanyi gaffe ekiddukiro kyaffe ekigo kyaffe olwazi lwaffe osaanidde katonda w'amaanyi osaanidde katonda w'ekisa osaanidde katonda ayamba osaanidde omutaasa osaanidde omulokozi osaanidde omuwonya osaanidde mukama atasosola mu bantu mukama agenda ne mu nzigotta abeeramu abo abanene n'obeera ne mu batono dawudi yakuweera obujulizi mu Zabbuli eya 34 olunyiri olw'omukaaga nti omunaku ono yakwowola mukama n'amulokola mu nnaku ze zonna taata siri kuleka taata naakubeerangako taata muggwe mwe naakoleranga ebyange era mukama gwe naayogeranga naakwogeranga eri amawanga nti oyamba abanaku nayimusanga erinnya lyo nabo n'abakunganga nga bwe waŋŋamba nti bugingo yingira ekibuga osabe n'abantu bonna abalokole n'abatali balokole n'olabanga ku sikeere ntuno nkikoze n'ogenda ng'ogaziya eddoboozi okutuuka ng'ensi yonna ewulira ne kaakano kabaka wabakabaka nyimusa abantu bo mukama mu sitataasi zaabwe zonna mukama nge taata bakusinze kubanga osaanidde sinza erinnya lya mukama sinza erinnya lya mukama sinza erinnya lya mukama yimusa erinnya lya mukama sinza erinnya lya mukama musinze mukama mulimi olukwanguyira musinze mu lusoga mukama musinze mu lugisu mukama musinze mu luteeso mukama musinze mu lukumamu mukama musinze mugerere ebigambo ebimusinza mu lusamya yogera ebigambo ebisinza mu lukyoli yogera ebigambo ebisinza mu lulimi lw'engulu yogera ebigambo ebisinza mu lutoolo mu lukonjo mu lwamba mu lusongola yogera ebigambo ebisinza mukama eyatuwa vala yateeya amawanga eyatuwa vala yateeya ennimi musinze mu lufumbira musinze mukama mu lukiga musinze yogera ebigambo ebimusinza musinze mu lunyankole musinze mu luganda mukama musinze kabaka wabakabaka musinze mu luluuli musinze mukama yogera buli lulimi lwogere yogera ebigambo ebisinza mukama mugambe mukama osaanidde kabaka wabakabaka osaanidde ekitiibwa mukama osaanidde amatendo mukama osaanidde maanyi gaffe taata osaanidde essuubi lyaffe mukama osaanidde engabo yaffe taata osaanidde ekigo kyaffe eky'amaanyi osaanidde ekitala kyaffe ekizikiriza byonna ebitulumba osaanidde ekitala kyaffe ekizikiriza abalabe baffe osaanidde lwazi lwaffe mwe twekweka osaanidde ensulo ya bulamu taata osaanidde gwe omuggo ogw'amazzi amalamu osaanidde yabaawo aliwo era ow'emirembe n'emirembe osaanidde katonda omuwonya Jehova Rafa. You are worthy. Jehovah Rapha, we give you all the glory. We magnify your holy name. We praise you. Jehovah Rapha, Katondo Muonya, Oraze Mukama, Amanya Gadi Murinyayo, Ension reporting about
bawonye naye ng'ategamba tiwaliwo ddagala gabadde maanyi go kabaka ensi yonna eripooti nga bawonye naye ng'ate bakikkiriza ne bannasayansi bakikkiriza nti tewaliwo ddagala lyali lizuuse weebale mukama weebale mukama erinnya lyo ddagala taata erinnya lyo ddagala erinnya lyo ddagala erinnya lyo ddagala erinnya lyo mukama ddagala erinnya lya mukama ddagala ye kyogere mu nnyumba yo yimuse emikono gyo mukubire engalo mugambe mukama erinnya lyo ddagala erinnya lyo katonda omulamu ddagala erinnya lyo ayi katonda omulamu ddagala erinnya lyo ayi katonda omulamu ddagala abali malwaliro mukyogere nti erinnya lya mukama ddagala abasawo mukyogere nti erinnya lya mukama ddagala abali mayumba mukyogere nti erinnya lya mukama ddagala wonna wonna wooli kyogere nti erinnya lya mukama ddagala erinnya ly'omukama g'emaanyi erinnya ly'omukama g'emaanyi agateekanika akumanyi mukama abalina ow'amaanyi akumanyi mukama abalina ow'amaanyi amanyi erinnya ly'abalina ow'amaanyi amanyi erinnya ly'omukama abalina ow'amaanyi erinnya ly'oddagala kabaka wa bakabaka twesiga linnya ly'omukama twesiga linnya ly'okabaka bakabaka twesiga linnya ly'omukama twesiga linnya ly'ogwayamba twesiga linnya ly'ogwataasa twesiga linnya ly'ogwalokola twesiga linnya ly'ogwawonya twesiga linnya ly'ogwayimusa abaavu okubajja mu nfuufu gwayimusa abaavu okubajja ku lubungo gwayimusa abaavu n'obatuuza wamu n'abalangira b'abantu bo gwayimusa abakazi abagumba n'obazaaza abaana dayiningi n'ogijjuza osaanidde kabaka wa bakabaka alwanira abanafu taata osaanidde katonda w'amaanyi alwanira abateesobola mukama osaanidde katonda w'ekisa agabirira abamuzibe mukama osaanidde agabirira abalema mukama nge taata osaanidde agabirira abakiggala mukama nge taata osaanidde agabirira mukama nge taata bali disabled mukama osaanidde oli katonda w'abalina omubiri bonna ayi mukama oli katonda abalina omubiri bonna ayi taata oli katonda w'abalina omubiri bonna wakola eggulu n'ensi nga tewali akuyambyeko wayanjuluza ennyanja mukama nge taata n'oyawula olukalu n'amazzi kabaka wa bakabaka wabamba eggulu weka mukama nge taata n'oteekako emunyenye n'enjuba osaanira okusinzibwa kabaka wa bakabaka osaanira amatendo kabaka wa bakabaka osaanira okusinzibwa katonda w'amaanyi wulira mukama nge taata ekiri mu mayumba bakusinza wulira mukama nge taata ekiri mu mawanga bakusinza wulira mukama nge taata ekiri mu maaso go kabaka wa bakabaka wulira amaloboozi agayimusa ekitiibwa kyo wulira amaloboozi agayimusa ekitiibwa kyo wayawula ekkubo mu nnyanja mukama wateeka ekkubo mu nnyanja ng'ojja abaana bo musa eyo busibe oli w'amaanyi kabaka wa bakabaka walagira Yordani n'akyuka n'adda ennyuma mukama nge taata ensozi ne zibuukabuuka ng'obuliga wagaba emmere maanu mukama nge taata mu ddungu osaanira ekitiibwa n'amatendo kabaka wa bakabaka wagaba amazzi ng'ogajja mu lwazi mukama n'olwaleero kabaka wa bakabaka okyagabirira mukama nge taata eyeetaaga obugabizi tagenda kuviiramu awo owagamba nti abaana b'empologoma banoonya ne babulwa ne balumwa enjala naye abanoonya mukama tebabulwenga kintu kirungi kyonna katonda w'amaanyi mukama nge ssebo abantu bo kabaka wa bakabaka bali mu maaso go bakusinza si lwa mmere bali mu maaso go bakusinza si lwa nva bali mu maaso go bakusinza si lwa ssente bali mu maaso go bakusinza si lwa ngoye bali mu maaso go bakusinza si lwa mirimu bali mu maaso go bakusinza kubanga kyekigwanidde kyekigwanidde mukama kyekitugwanidde mukama okusinza gw'omuweka okusinza gw'omuweka eyatuwa mukama tonda obulamu eyatutonda mu biro bwe biti mukama osaanira ekitiibwa n'amatendo ssebo osaanira ekitiibwa n'amatendo kabaka wa bakabaka tola amatendo agava mu kamwa k'abawere tola amatendo mukama nge taata agava mu bakyala b'embuto tola amatendo kabaka bakabaka agava mu bannakawere bennyini tola amatendo mukama nge taata agava mu baami n'abakyala tola amatendo mukama agava mu bavubuka tola amatendo kabaka wa bakabaka agava mu baana baabo obulenzi n'abaana baabo obuwala tola amatendo mukama nge taata agava mu ggwanga lyaffe kabaka wa bakabaka abalamuzi bakusinza balooyazi bakusinza abasomesa bakusinza abasawo bakusinza abantu bonna bakusinza abasuubuzi bakusinza katonda w'amaanyi muloko dawuni mukama nge taata abantu bonna bakuŋŋaana mu maaso go bafukamira mu maaso go emikono bagiyimusa mu maaso go emitwe bagiyimusa gy'oli mukama amaaso bagayimusa gy'oli taata katonda w'amaanyi era ow'ebyamagero abantu bonna mukama boogera ggwe boogera linnya
linnya lyo nti oyambe, boogera linnya lyo nti osaanidde, boogera linnya lyo nti osinzibwe, boogera linnya lyo kabaka bakabaka. Buli omu aga nti Mukama y'anaayamba. Abakugu baga nti Mukama gwe tukirekedde, abasente baga nti Mukama gwe tukikwasizza. Katonda ow'amaanyi Mukama nge taata, olaba abantu Mukama nge taata, okkirize revival Mukama, okkirize Mukama okuza obujja kwotadde mu nsi yonna, nti abali basiba mu maduuka kaakati bali mu maaso go, abali basiba mu offices kaakati bali mu maaso go, abali basiba mu kutembeeya kaakati bali mu maaso go, abali basiba ku bodaboda kaakati bali mu maaso go, abali basiba mu taxi ne mu baasi kaakati bali mu maaso go, abali basiba ku midaala ne mu butale kaakati bali mu maaso go, abali basiba mu maduuka, abali basiba mu saaluuni kaakati bali mu maaso go, abali basiba eyo mu maduuka mu mirimu egitali gimu, abali basiba nga batembeeya kaakati bali mu maaso go. Tetuli mu maaso go ng'ekibonerezo. Nze nzikiriza Mukama nti tetuli mu maaso go ng'ekibonerezo. Nze nzikiriza Mukama nti tetuli mu maaso go ng'ekibonerezo. Nzikiriza kabaka wa bakabaka nti tuli mu maaso go okwenenya, tuli mu maaso go okuddizibwa obujja, tuli mu maaso go okwambala amaanyi aganaatwala ensi emyaka emingi. Twambala amaanyi Mukama aganaatwala ensi emyaka emingi. Twambala amaanyi Mukama tutoola okumanyisibwa okuva gy'oli kabaka wa bakabaka. Tusembedde Mukama ku mugo gw'amazzi amalamu, tusembedde ku mugo gw'amazzi amalamu, tusembedde ku mugo gw'amazzi amalamu. Otukkirize Mukama nge taata tutoole obulamu mu kibatu kyo, otukkirize Mukama nge taata tutoole amaanyi mu mikono gyo, otukkirize Mukama nge taata tutoole amafuta mu mikono gyo, otukkirize Mukama nge taata tutoole ekisa Mukama mu nnyumba yo, otukkirize Mukama nge taata tutoole Mukama obuwangaazi, otukkirize Mukama nge taata tutoole omukisa ogutalina buyinike, otukkirize Mukama nge taata tutoole amafuta n'amagezi, otukkirize Mukama nge taata mu lockdown eno Mukama nge taata mu karantini eno Mukama, mu karantini eno kabaka bakabaka wabeerewo obujulizi Mukama nge taata, tugende okufuluma Mukama nge taata nga twambadde ekisa. Musa yamala ennaku 40 mu maaso go n'avaayo nga amasamasa nga n'amaaso ge tegatunulikikako. Yesu yamala ennaku 40 mu ddungu n'avaayo ng'akyuse nnyo ng'ebikamo byonna biwangudde. Otuwe ekisa okuwangula ebikemo mu biseera bino Mukama, otuwe ekisa Mukama nge taata okuwangula ebikemo kabaka wa bakabaka. Newankubadde nga tuyita mu ddungu, newankubadde nga enjala eneetuluma, newankubadde nga ennyonta eneetuluma, obeere Mukama Katonda affe, obeere Mukama kyakulya kyaffe, obeere Mukama kyakunywa kyaffe, obeere Mukama kyakulya kyaffe. Yesu wayogera mu Yokaana essula y'omukaaga wagamba nti bwe tutalya nnyama yo ate ne tutanywa musaayi gwo ng'awo tetuli bayigirizwa abo n'akamu. Kabaka wa bakabaka otwongere ennyama yo Mukama, otwongere omusaayi gwo Mukama. Yesu wayogera mu Yokaana 6 nti bwe tutalya nnyama yo ne tutanywa musaayi gwo nga tetuli bayigirizwa abo n'akatono, era nga tetukusaanira, era nga tetusobola kukola naawe. Katonda w'amaanyi Mukama, leka tweyongere ennyama yeefuuke ennyama yaffe, kubanga ennyama yo yegaba obulamu. Omusaayi gwo gufuuke musaayi gwaffe, kubanga omusaayi gwo mwe muli amaanyi. Ennyama yeefuuke ennyama yaffe, ennyama yo yebeetuwa obulamu Mukama. Kabaka wa bakabaka, owanyise obulamu bwaffe Mukama, owanyise obulamu bwaffe taata, owanyise obulamu bwaffe Mukama. Sabira ddala Mukama, mugamba owanyise obulamu bwo, mugambe Mukama wanyise obulamu bwo, obunafu obuzaaliranwa bugende, obunafu obuzaaliranwa bugende, endwadde enzaalire ddala zigende, endwadde zewava nazo mu mbuto zigende, endwadde abaana bo ze bazaalibwa nazo zigende, embeera yonna ewanyisibwe. Mugambe Mukama ennaku zino zonna Mukama, lockdown after lockdown, lockdown after lockdown. Kabaka wa bakabaka, nze mmanyi nti oyinamu ekigendererwa ekirungi, kubanga kyawandiikibwa mu Balumi essula ey'omunaana olunyiriri lwa 28 nti byonna bibaawo olw'obulungi eri abo abaagala Katonda, eri abo abayitibwa olw'erinnya lye, abalina ensonga mu bulamu bw'ensi eno. Katonda ow'amaanyi Mukama nge taata, otufuule Mukama nge taata, okyuse omusaayi gwaffe mu nnaku zino, okyuse omusaayi gw'abanaku Mukama, okyuse omusaayi gw'abaavu Mukama, okyuse omusaayi gw'abantu Mukama, okyuse omusaayi gw'abalwadde taata, okyuse kabaka wa bakabaka, otukolemu omulimu Mukama nge taata. Emitima emibi Mukama ogikyuse, emitima egy'obukuusa Mukama
ogikyuse emitima egy'obubbi Mukama ogikyuse emitima egy'okweyagaliza bokka Mukama ogikyuse kabaka w'abakabaka tuli mu maaso go Mukama nga tukkiriza Mukama nti otulongoosa Mukama tuli mu maaso go Mukama nga tukkiriza Mukama nti otulongoosa ayi Mukama tuli mu maaso ga ayi Mukama nga tukkiriza ayi Mukama nti otulongoosa kabaka w'abakabaka longoosa Mukama nge taata longoosa ebitalongooka Mukama longoosa bulamu bwaffe longoosa ebitali birongoofu mu bulamu bwaffe wayogera mu Yoweri 3:28 oyogera mu Yoweri essula 3 olunyiriro lwa 28 nti ndirongoosa omusaayi gwabwe gwe saalongoosa ayi kabaka w'abakabaka olongoosa omusaayi Mukama ogubadde gutambuliramu okukyayibwa olongoosa omusaayi Mukama nge taata ogubadde gutambuliramu ebikolimo olongoosa omusaayi Mukama nge taata ogubadde gutambuliramu olumbe olongoosa omusaayi kabaka w'abakabaka ogubadde gutambuliramu okulemererwa olongoosa omusaayi Mukama nge taata ogubadde gutambuliramu obwavu olongoosa omusaayi kabaka w'abakabaka ogubadde gutambuliramu siriimu olongoosa omusaayi Mukama nge taata ogubadde gutambuliramu hepatitis olongoosa omusaayi Mukama olongoosa omusaayi kabaka w'abakabaka ababadde balina endwadde nga bazimanyiiko ababadde balina endwadde nga tebannabazimanyako kabaka w'abakabaka tukkiriza nti lokodawuni eno Mukama nga tukoowola Mukama okka mu maaso gaffe taata owonya abantu bo kabaka w'abakabaka owonya ensi yo Katonda abeera omulamu owonya Mukama nge taata olongoosa omusaayi Mukama olongoosa omusaayi taata oyo abaddeko rejection Mukama longoosa omusaayi rejection eveemu oyo abaddeko rejection longoosa omusaayi Mukama abaddeko omwoyo gw'okugaanibwa longoosa omusaayi gwe Mukama abaddeko omwoyo gw'okugaanibwa longoosa omusaayi gwe taata abaddeko omwoyo gw'okugaanibwa longoosa omusaayi gwe Mukama abaddeko omwoyo gw'okufiirizibwa longoosa omusaayi gwe taata oyo abaddeko omwoyo gw'okufiirizibwa longoosa omusaayi gwe ayi Mukama oyo abaddeko omwoyo gw'okufiirwa longoosa omusaayi gwe kabaka w'abakabaka abange mweweeyo mweweeyo yimusa emikono egyo waggulu omugambe Mukama longoosa omusaayi gwange wiikinesi yonna gye weemanyiimu obunafu bwonna bwe weemanyiimu ebikuwangula byonna byobadde omanyi endwadde ezobadde weemanyiimu abamu endwadde eyo ogimanyi wagaana n'ogibulira omukyala endwadde ogimanyi wagaana oba ogibulira omwami wo omwana wamanyi endwadde zo wagaana ozigamba bazadde bo ke kaseera tugwe mu maaso ga Mukama yeyo abalongoosa tulyogera nga twogera bujulizi yeyo abalongoosa Mukama tulyogera nga twogera bujulizi ayogera mu Yoweri essula 3 olunyiriro lwa 28 nze sigenda mu maaso ga Mukama nga siina lunyiriri ntekwogera mu maaso ga Mukama nga nyina ekigambo kye bw'ate bayogera Mukama nti alirongoosa omusaayi gwaffe omusaayi ogutali mulongoofu eddakiika zino nkiwulira mu nsi ey'omwoyo Mukama alongoosa nkiwulira mu nsi ey'omwoyo Mukama alongoosa alongoose Mukama alongoose Mukama bw'akola ennyo naye ng'okolera bwereere weetaaga omusaayi gw'okulongoosebwa waliwo abakola akatono ennyo ne bafuna kinene ate gw'okola nnyo ofuna peanuts mugambe kabaka w'abakabaka alongoosa omusaayi gwo koowola erinnya lya Mukama alongoosa omusaayi gwo koowola erinnya lya Mukama gw'omanyi kyoyagala alongoose bakugamba wazaalibwa n'endwadde era endwadde ogenda ogigaba bakutuuma n'erinnya ezzungu bakuyita Kaliya mu linnya lya Yesu nsazaamu omwoyo ogwo okubeera Kaliya ngusazaamu mu linnya lya Yesu nsazaamu omwoyo ogw'okubeera Kaliya olina ekirwadde naawe ekisikire Katonda alongoosa obulamu bwo wakijja ku maama wo wakijja ku taata wo Katonda alongoosa obulamu bwo famire enamba bulo famire Mukama gyandaga omulabe yabazingako yabateekako olukomera mwenna n'abafuula babe n'abaana abato balina diabetes n'abantu abakulu balina diabetes setaani yabazingako n'abafuula babe n'abaana abato balina alusazi
ulcers n'abantu abakulu balina ulcers sitaani yabazingako n'abafuula babe abatono balina pressure n'abanene balina pressure mwafuuka baddu ba sitaani muteebwa mu linnya lya Yesu muteebwa mu linnya lya Yesu muteebwa mu linnya lya Yesu yokya endwadde badde z'abakwata ebibadde byabazingako mugambe Mukama olongoose kabaka wa bakabaka omusaayi gw'ennyumba ya kitange olongoose Mukama nge taata omusaayi gw'ennyumba ya kitange olongoose kabaka wa bakabaka omusaayi mu nnyumba ya kitange olongoose Mukama nge taata alongoosa kabaka wa bakabaka alongoosa Katonda w'amaanyi alongoosa Katonda w'ekisa muyite nga tolowa kubalala muyite ababalala batasaba bafeeko Mukama mugambe Mukama longoosa omusaayi gwaffe longoosa omusaayi gw'ennyumba ya kitange longoosa omusaayi gw'abaana ba maama longoosa omusaayi gw'abaana ba maama longoosa omusaayi gw'abaana ba maama longoosa kabaka wa bakabaka alongoosa Mukama laba omukono gwe gumaze okukka mu famire yammwe omukono gwa Mukama gumaze okukka mu famire yammwe omwoyo gwa accident ogubadde gwabalumba nga buli kaseera mufunayo afa accident abalala mubayinanga bamenyekamenyeka abalala batambulira ku makerenda bafuna obubenje abalala bagwa mu batemu omwoyo ogwo ogubadde gubatawaanya ng'ekizibu ne bwe kibabaako tewabawo okwewuunya mumanya nti oyo abadde aludde bulwi naye abadde wafuna accident kubanga zakika ne mumanya nti oyo abadde aludde bulwi naye abadde wakugwa mu batemu kubanga ebyo bye byabateekerwawo mumanya nti oyo abadde aludde bulwi naye abadde wakubbibwako byonna byabadde akoze Katonda w'amaanyi tulumbagana buli myoyo gyonna olongoosa amayumba Mukama olongoosa amayumba taata olongoosa amayumba kabaka wa bakabaka olongoosa amayumba Mukama olongoosa amayumba taata olongoosa obulamu Mukama twewaayo gy'oli Mukama wakati mu kwegayirira kuno wakati mu kusiiba kuno wakati mu kusaba kuno taata olongoose kabaka wa bakabaka olongoose Mukama ebitalongooka olongoose Mukama nge taata olongoose Mukama ebitalongooka olongoose kabaka wa bakabaka ennaku zino 14 Mukama twewaayo mu maaso go kubanga Mukama ffe Yesu yatugamba nti wabula ekyengeri eyo tekiyinzika kuvaawo awatali kusaba na kusiiba ye Mateyo 17 onyulwa 21 Mateyo 17:21 Yesu yagamba nti however Matthew chapter 17 verse 21 Jesus said that however this kind cannot go except by prayers and fasting. My brothers and my sisters, I urge you to pray as you first call upon the name of the Lord to wash away everything that was holding your family, that was holding your life, that was holding your relationships, that was holding everything of your blessings. In the mighty name of Jesus, pray in the language you feel free. Sabira mulimo lukwangwira naye Mukama alongoosa Katonda alongoosa abooluganda Katonda alongoosa abooluganda Katonda alongoosa abooluganda alongoosa kabaka wa bakabaka alongoosa amaanyi ge gamaze okukka alongoosa mu mayumba gonna alongoosa mu bifo byonna alongoosa mu bulamu bwonna alongoosa n'abaana abato alongoosa gw'abadde abuukamu embuto alongoosa gw'abadde alwalanga n'ofuluma bitole Katonda wange alongoosa abadde agenda mu periods ng'ofubutuka mu bitole ng'olwawo ng'ozirwamu ndagira amaanyi ga Katonda kubanga yatugamba nti tunasabanga anawuliranga kabaka wa bakabaka oyamba abakazi abo Mukama yamba abawala abo taata yamba abalina hormonal imbalance Mukama yamba abalina hormonal imbalance taata yamba ababeera mu nsonga n'abanga afa yamba ababeera mu nsonga n'abakupeenikira yamba ababeera mu nsonga n'adda ku mpiso Katonda ow'amaanyi Mukama yamba abafiiriddwa abaana ng'abala mbuto akaabamiranga agamba Mukama nze sirizaala ku mwana n'abeera mulamu nze sirizaala ku mwana n'abeera mulamu embuto baakowa n'okuzibala omwami n'omukyala baakowa okubala embuto zivuddemu ekigende wala abamu bafudde nga abaana balinga abavumbyevumbyemu abalala ziviiriddemu mu kaseera nga gukyali musaayi Katonda ow'amaanyi olongoosa embuto ezo Mukama ezibadde zitanyweza baana olongoosa embuto ezo Mukama ezibadde zitazaala olongoosa embuto ezo Mukama ezibaddemu ebizibu Mukama oba mizimu kabaka gigende watugamba mu Maako 16
olunyiro lw'ekumi n'omusanvu n'olw'ekumi n'omunaana nti obubonero buno bunaagendanga n'abakkiriza banaagobanga emizimu mu linnya lyange. Kyenva nyimirira n'abakkiriza Mukama mu linnya lya Yesu. Tulagira emizimu egibadde gitula mu mbuto, tulagira emizimu egibadde ginywa omusaayi, emizimu egibadde gitta abaana, emizimu egy'obugumba gigende, emizimu egy'obugumba gigende, emizimu egy'obugumba gigende, emizimu egy'obugumba gigende, emyoyo egyonoona obulamu bw'abaana, emyoyo Mukama ge taata emibi. Kabaka wa bakabaka wasuubiza mu Yoweri 3:28 nti olirongoosa omusaayi Mukama taata omulungi ow'ekisa. Nga tugudde mu maaso go, waliwo abasajja abagamba nti kimala, ekimala kimala, waliwo abakazi abaga nti kimala, ekimala kimala, waliwo abaana abaga nti ekyo kimala, ekimala kimala. Mukama nge ssebo ebibonobono by'abaana bo bikome Mukama nge taata, bikome kabaka wa bakabaka, bikome nanyini buyinza. Si gwe alina obuyinza. Yekosafaati yabuuza nti si gwe alina obuyinza wekka, n'okubaawo ne watabaawo ayinza kukuziyiza. Gwe olina obuyinza Mukama, gwe olina obuyinza kabaka, gwe olina obuyinza taata, gwe olina obuyinza ku bakyala, gwe olina obuyinza ku baami, gwe olina obuyinza ku bawala, gwe olina obuyinza ku balenzi, gwe olina obuyinza ku bavubuka, gwe olina obuyinza ku bawere, gwe olina obuyinza Mukama Katonda ow'amaanyi, gwe olina obuyinza taata ku bantu b'abalina omubiri. Waŋŋamba nti bugingo soma n'ontwala mu Yeremiya wakati mu kwolesebwa okuzito, n'ontwala mu Yeremiya 3:2 olwa26 n'olwa27 ng'oyogera nti nze Katonda w'abalina omubiri bonna. Awo wampeera obuweereza obw'okusabiranga bonna abalina omubiri awatali kusosola. N'obuuza mu 27 nti waliwo ekiyinza okunnema? Tolemerwangako Mukama. Nsaba mu ddakiika eno bannyinaze ne baganda bange mu linnya lya Mukama waffe Yesu mwanjule byonna bye bayita mbu byalema. Eddakiika eno nkwegayiridde yogera ne Mukama ku byonna bye bayita nti byalema. Eddakiika eno nkwegayiridde yogera ne Katonda omulamu ku byonna bye bayita nti byalema. Eddakiika eno nkwegayiridde yogera ne Katonda ayamba. Mugambe Mukama kino bagamba kyalema ate tekisobola kulema w'oli. Yogera ne Katonda ow'amaanyi, yogera ne Katonda omulamu. Abakyala mumulage Mukama bye bawaana, abaami mumulage Mukama bye bawaana, abavubuka Mukama mumulage bye bawaana, abakozi Mukama mumulage bye bawaana. Mwogere ne Katonda ow'amaanyi, mwogere ne Katonda omulamu, mwogere ne Katonda ayamba, mwogere ne Katonda asaasira, mwogere ne Katonda awonya, mwogere ne Katonda ajjulula ensozi ne zitamanya bw'azivuunisa obusungu bwe. Bayibuli eyogera mu Yobu essula ey'omwenda olunyiriri olw'okutaano nti ajjulula ensozi ne zitamanya bw'azivuunika n'obusungu bwe. Nsaba n'amaanyi ge, nsaba n'obusungu bwe, ekyo ky'oloopa akigyewo. Nsaba n'amaanyi ge, nsaba n'obusungu bwe, ekyakulemerako akigyewo. Nsaba n'amaanyi ge, nsaba n'obusungu bwe, ekibadde ekikufuukira olusozi akigyewo. Nsaba n'amaanyi ge, nsaba n'obusungu bwe, aggyewo. Embeera abasawo gye bagamba tesoboka, embeera abaana b'abantu gye bagamba tesoboka, embeera gye bakulekera ne bangeyo obusika mu bulamu bwo. Amaanyi ga Katonda omulamu gaago gagitoolawo, amaanyi ga Katonda gaago gagitoolawo, amaanyi ga Katonda omulamu gaago gagitoolawo. Saba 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 saba. Sabira ddala Katonda ow'amaanyi, sabira ddala Katonda ow'ekisa akugyeko embeera ataakutemera ekkubo, akugyeko embeera ataakutemera ekkubo, akugyeko embeera ataakutemera ekkubo, akugyeko embeera ebadde yakuziŋŋamya ataakutemera ekkubo, akugyeko embeera ebadde yakusima ataakutemera ekkubo. Abamu baali babalogera mu takisi, amaanyi gaago agabasumulula, baali babalogera mu takisi, amaanyi gaago, amaanyi gaago agabasumulula. Abamu baali babalogera mu boodabooda, amaanyi gaago agabasumulula. Abamu baali babalogera mu booda, amaanyi gaago agabasumulula. Abamu baali babalogera mu butale, amaanyi gaago agabasumulula. Abamu baali babalogera mu famire, wava mu kikanga bakuloze, omukazi yali awalagana ne maama wo, oba yali mujja wa maama wo, oba yali mulogo wa ku kyalo, naye kye yakukola kikulondodde nnyo, kikulondodde ne mu paaka, kikulondodde ne mu butale, kikulondodde ne mu kikuubo, kikulondodde ne mu akeedi. Ogenda okulaba ngera kijjeyo omutwe, kikulondodde ne mu maka
kaago kikulondodde ne bumufumbo bwo yonna yonna gye bali bakuwonga amaanyi ganunula erinnya lyo amaanyi ganunula obulamu bwo amaanyi ganunula erinnya lyo amaanyi ganunula obulamu bwo abali bakuwayo okubonaabona abawaayo amannya go obonebone abawaayo amannya go oleme kufuna kirungi kyonna abawaayo amannya go oleme kusanyuka mu nsi abawaayo amannya go obeere mwavu amannya go Katonda aganunula amannya go Katonda aganunula amannya go Katonda aganunula mu linnya lya Yesu be balogera mu masomero amaanyi gabasumula abange buli lunaku lwako ekisa kyalwo buli lunaku lwako ekisa kyalwo buli lunaku lwako amaanyi galwo buli lunaku lwako ekisa kyalwo ebibadde ebikuleetera agaloota agabi ebikuloosanga oli mu kyalo ebikuloosanga oli mu kkomera ebikuloosanga bakwebakako ebikuloosa ebirooto ebibyo obadde ofuna amaanyi gagabijjawo amaanyi gagabijjawo amaanyi gagabizikiriza amaanyi gazikiriza agaloota ag'emisota amaanyi gazikiriza agaloota ag'ensolo amaanyi gazikiriza agaloota og'obwavu agaloota og'okwambala ebiziina agaloota og'okwambala ebipumpulira agaloota og'okubeera mu toyireti nga sinzigale ebintu byonna badde bikuteebeddemu setaani byabali agala okukola okuswaza keekana akaseera akalungi akabiwona amaanyi gagabikuwonya Katonda omulamu taata yamba Mukama yamba abawala Mukama yamba abavubuka Mukama yamba abakyala taata yamba abaami Mukama yamba kabaka wabakabaka yamba Mukama yamba n'abo abalinnye ennyonyi taata naye ne bagenda n'ebintu kubanga byote byetaaga nnyonyi myoyo mibi egitambula obutambuzi ndagira emyoyo egyo emibi egitambula obutambuzi egyagenda n'abalinnye ennyonyi nga babonaabonera mu Buwarabu gibate mu linnya lya Yesu ndagira emyoyo emibi egitambula n'abo abalinnye ennyonyi nga gibabonaabonerayo mu Asia gibate mu linnya lya Yesu ndagira emyoyo emibi egitambulira mu nyonyi egitambulira mu bbanga egitambulira mu bwengula nga gibonyaabonya abagenda e Bulaaya gibate mu linnya lya Yesu ndagira emyoyo emibi egibonyaabonya abantu egy'abalondoola abagenda mu Amerika gibate mu linnya lya Yesu ndagira emyoyo emibi egyalondoola abantu abagenda e Canada gibate mu linnya lya Yesu ndagira emyoyo emibi egyalondoola abantu abagenda e South Africa gibate mu linnya lya Yesu ndagira emyoyo emibi egyalondoola abantu abali mawanga ag'enjawulo kabaka wabakabaka gwe gwamanyi Mukama nze simanyi taata abantu bali bameka ndi muyimira general service naye ondaga enkuyanja Mukama ng'obajjako emyoyo egyo ondaga ensi n'ensi Mukama ng'obajjako emyoyo egyo obasaasire Mukama saasira akabaka wabakabaka saasira Mukama baganda baffe ne bannyinaffe abalokole betusaba nabo basaasire taata baganda baffe ne bannyinaffe abakatoliki betusaba nabo basaasire Mukama baganda baffe ne bannyinaffe abangirikani betusaba nabo basaasire kabaka wabakabaka baganda baffe ne bannyinaffe abasiraamu betusaba nabo basaasire Katonda w'ekisa baganda baffe ne bannyinaffe abaseveniside betusaba nabo basaasire kabaka wabakabaka baganda baffe ne bannyinaffe abasodoksi betusaba nabo basaasire Katonda w'amaanyi baganda baffe ne bannyinaffe abali bagenzi mu musabo abali bagenzi okunoonya okubeerwa ne babawa emiti egy'okusenya ne babawa ebyokwesiba babawayirize Mukama basaasire kabaka wabakabaka amaanyi go Mukama amaanyi gagayita mu bisenge amaanyi gagayita mu bisenge amaanyi gagayita mu bisenge Mukama labalaba bwe gatambula labalaba bwe gatambula amaanyi gagayita mu bisenge taata gayite mu bisenge Mukama amaanyi gagayita mu bisenge Mukama gayite mu bisenge Mukama amaanyi go agayita mu bisenge taata gafulule byonna bye basimbira ku bantu gafulule byonna bye basimbira ku bantu abava mu kibuga ne bajjanga batambula ne bagenda mawanga amangi obasaasire Mukama nge taata abava mu kyalo ne bajjanga batambula ne basenga mu kibuga ne babeera bubina okusinga bwe baali mu byalo obasaasire Mukama taata sumula ekisa taata sumula ekisa taata sumula ekisa kowoola
Kowula ekisa kya taata. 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 Abange waliwo ekisa mu linnya lya Yesu. Waliwo ekisa mu linnya lya Yesu. Waliwo ekisa mu linnya lya Yesu. Ebyakusiba bita, enjegere zita, okubonaabona kuta, embeera embi ekuta, ebibonoobono bita mu linnya lya Yesu. Ebikulondoola bita, ebikolimo bita, ebisiraani bita, eddogo lita, amaanyi gonna ag'ekizikiza bye wabuuka mu masaŋŋanzira bita mu linnya lya Yesu. Bye watambuliramu bita mu linnya lya Yesu. Bye baakutuuzaamu bita, bye basanga mu ofiisi bita, bye baateeka mu mutwe gw'entebe yo bita mu linnya lya Yesu. Amaanyi gaaga gayita. Waliwo abagenda okusesema, waliwo abagenda okusesema, wali ekijjulo okubonaabonako okwatandikira ku kulya, baakuliisa baakunywesa. Mbiragira biveeyo mu linnya lya Yesu. Mbiragira biveeyo mu linnya lya Yesu. Bw'owuliranga lw'ekyagala okuvaayo toresistinga. Bw'owuliranga lw'ekyagala okuvaayo togaana. Kkiriza, teweegoga bwegozi, kireke kiveeyo, kiseseme kiramba. Abamu kibadde kikuli munda, kati amaanyi gabiyinze, binoonya we bifubutukira, binoonya we bitolokera, binoonya engeri gye biva mu mubiri gwo. Omubiri gwo si mubiri gwabyo, omubiri gwo yeekaalu ya Katonda. Bakolinsa ekisooka 3 onyole 16-17. Pawulo abuuza nti temumanyi nga muli yeekaalu ya Katonda, era nga yeekaalu ya Katonda ntukuvu, era nga yemmwe omwoyo wa Mukama ng'atuula mu mmwe, na buli ekyereepaako okuzikiriza yeekaalu ya Katonda alikizikiriza ekyo mwene mu linnya lya Yesu. Abange bizikirira, abange bizikirira, abange bizikirira. Ebyabayingira bivaayo, ebyabayingira bivaayo, ebyabayingira bivaayo, ebyabayingira bivaayo, ebyabayingira bivaayo, ebyabayingira bigenda nga birajana, ebyabayingira bigenda nga birajana, ebyabayingira bigenda nga birajana. Bigende mu linnya lya Yesu. Waliwo ekisa, waliwo ekisa, waliwo ekisa. Abalina be musama nabo nga bagudde eri, nga balajjana ng'emyogi bavaamu nga gikaaba. Gigendere ddala nga gikaaba. Mubayambeko gigendere ddala, mubayambeko gigendere ddala, mubayambeko gigendere ddala. Laba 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 ekisa bwe kitambula, laba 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 ekisa bwe kiyita, laba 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 ekisa bwe kitambula mu mayumba, laba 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 ekisa bwe kiyita, laba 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 ekisa bwe kitambula. Abange waliwo ekisa, abange waliwo ekisa. Yaniriza ekisa, yaniriza ekisa. Togayalira mu dakiika gye tulimu, togayalira akaseera kano ne kakuyitako, togayalira akaseera kano ne kakuyitako. Abali mu Eastern Uganda amaanyi gaago gayita. Buli gye batenda eddogo lifuluka, ngambye buli gye batenda eddogo lifuluka. Abali mu Eastern Uganda, abali mu Northern Uganda, abali mu Western Uganda, abali mu Central, laba ekisa mu linnya lya Yesu. Laba ekisa mu linnya lya Yesu. Laba ekisa, waliwo ekisa, waliwo ekisa ekitambula, waliwo ekisa. Bye bakukola nga bakuyodde ettaka, amaanyi gaaga gabisaanyawo. Bye bakukola nga basaze ku nviiri zo, bye bakola nga basaze enviiri z'omwana wo, bye bakola nga babye ekitabo ky'omwana wo, bye bakola nga babye sapatu ob'engatto, bye bakola nga basaze ku lugoye, bye bakolera ku malaalo, bye bakolera ku mayirikiti, bye bakolera mu byebulo by'emisota, bye bakolera ku mbalama z'ennyanja, eddogo erya buli kika, lubaale n'emisambwa birajana. Fire! The Holy Spirit is a fire. Our God is a consuming fire. Our God is a consuming fire. Our God is a consuming fire. Mfulula eddogo lyonna eryedda okuva mu buto. Mfulula eddogo eriyise wakati mu bulamu bwo. Mfulula eddogo lye baakukoledde ne ku makyanga bukya. Waliwo amaanyi agayita. Waliwo amaanyi agayita. Waliwo amaanyi agayita. Endagaano zonna zikutuka. Gye baatwala ssente zo. Gye baatwala okusoma kwo. Gye baatwala ebibyo byonna. Ne batandika okusiranya, ne batandika okubonyaabonya, bakusongamu ennwe, otambula nga bajerega, bagamba balabe bw'olikiwona, okiwona mu linnya lya Yesu. Amaanyi gaaga gakikuwonya, okiwona mu linnya lya Yesu. Okiwona muvubuka gwe, okiwona musajja gwe, okiwona gwe abadde akaaba. Okiwona, okiwona. Kabaka wabakabaka bawonye, taata bawonye, taata bawonye,
Tata bawonye, tata bawonye, tata bawonye, tata bawonye, tata bawonye. Alongosa obulamu obutabadde bulongoofu. Alongosa amamu obikako ne balowooza oli bulungi naye nga munda okimanyi nti ofa. Ye Katonda akukolako ng'atandikira munda. Ye Katonda akukolako ng'atandikira munda. Amaanyi gago gayita munda. Amaanyi gago gayita munda. Amaanyi gago gayita munda. Akusumula ng'atandikira munda. Abanga akusumula ng'atandikira munda. Osumulwe mu linnya lya Yesu. Osumulwe mu linnya lya Yesu. Osumulwe mu linnya lya Yesu. Osumulwe ove mu kwegombanga obwegombi. Osumulwe ove mu kusabirizanga obusabiriza. Osumulwe ove mu kusuzibwanga obusuzibwa. Osumulwe ove mu kuwebwanga engoye enkadde. Osumulwe ove mu kuyambibwanga ng'amasiikini. Osumulwe mu linnya lya Yesu. Mu linnya lya Yesu. Akusangula amaziga Mukama. Akusangula amaziga. Dawudi amuweera obujulizi agamba yalirira Mukama n'okugumiikiriza. Zabuli ya 40 nantegera okutu nawulira okukaaba kwange. Abange emirundi mingi gye tukaabira Mukama n'asangula amaziga. Yawulira okukaaba kwa Dawudi n'amuwonya mu kuzikirira. Naawe obadde oyolekedde okuzikirira nga tolina na mugaso gw'ogasiza mu nsi. Nsaba Katonda oyo awulira okukaaba kwo. Awulira okukaaba kwo nnyabo. Awulira okukaaba kwo ssebo. Awulira okukaaba kwo muwala gwe. Awulira okukaaba kwo gwe singo. Awulira okukaaba kwo gwe singo mother. Awulira okukaaba kwo. Awulira okukaaba kwo. Waliwo omuvubuka Mukama gwandaga obadde wasalawo okwononeka kubanga twali akwagala. Mu linnya lya Yesu nsindika omukwano gwa Yesu gy'oli. Omuvubuka abadde asazeewo okweyonoona. Oli wekka kaakati oli ku njiri naye abamanyi empisa zo tebakkiriza nti oyinza n'okutuuninga enjiri. Naye oluusi otera okuteekako Katonda akundaga. Weekyawa bwekyayi n'ogamba obanga tebanjagala nange kale neekyaye. Ne weekyawa n'otandika okukola ebitali mu nsa. Emyoyo egibadde gimaze okuyingiramu njiragira gikute. Emyoyo egibadde gimaze okuwamba njiragira gikute. Emyoyo egibadde gikukute njiragira gikute. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo nzijukidde mu kyabalamuzi essula ey'ekumi bwe bakyawa omuvubuka gwe bayita Yefusa. Yefusa ye n'ateekyawa n'agenda akola emirimu n'akuŋŋaanya abalala balinga be bakyawa bonna n'abazzaamu amaanyi n'avaamu omuntu ow'amaanyi. Mudde nnyo abaali bamukyawa ne bajjanga bamunoonya n'engoma z'omukola obulungi. Kabaka wa bakabaka omuwala gwe bakyawa omuvubuka gwe bakyawa. Munjagalire Mukama. Mundagire omukwano taata. Munjagalire kabaka wa bakabaka. Mujjeemu omuntu ow'amaanyi. Mujjeemu omuntu anayamba abamukyawa. Mujjeemu omuntu anayamba abamukyawa. Mujjeemu omuntu anayamba abo abaali bamukyawa. In the mighty name of Jesus. Webale Mukama nge taata. Webale ekisa kyo. Webale Mukama. Webale ekisa kyo Mukama. Webale kabaka wa bakabaka. Webale Katonda wa Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo. Webale Katonda w'amaanyi maanyi gaffe. Webale Katonda w'amaanyi kigo kyaffe. Webale Katonda w'amaanyi kiddukiro kyaffe. Webale Katonda w'amaanyi ssuubi lyaffe. Webale Katonda w'amaanyi ngabo yaffe. Mukama oli ngabo yaffe etukuuma taata. Singa si gwe abalabe banditumize. Bwe batugolokookerako banditumize Mukama. Mukoka bwe yatugolokookerako yanditututte kabaka wa bakabaka. Ne webale amaanyi go Mukama. Webale Katonda ayamba Isirayiri. Webale akuma Isirayiri ate bakeera atabongoota. Webale akuma Isirayiri Mukama ate bakeera atabongoota. Webale akuma Isirayiri Mukama ate bakeera atabongoota. Webale akuma Yerusaalemi taata ate bakeera atabongoota. Webale akuma Yerusaalemi Mukama ate baka era atabongoota. Webale Mukama akuma Abayudaaya mu nsi yonna Mukama ate bakeera atabongoota. Webale akuma Abayudaaya mu nsi yonna gye bawangaalira ate baka Mukama era atabongoota. Webale kabaka wa bakabaka akuma Abayudaaya mu nsi yonna gye bawangaalira ate bakeera atabongoota. Webale Mukama nge taata. Webale nannyini kisa. Webale ankuuma. Webale andabirira. Webale annwanirira. Webale angabirira. Webale amaanyi go. Webale Mukama. Webale ekisa kyo Mukama. Webale Katonda w'amaanyi. Webale Katonda w'enjawulo. Webale Kitaawe wa Mukama ffe Yesu. Webale Katonda w'Eriya. Webale Katonda w'Erisa. Webale Kitange. Webale yantuma. Webale Mukama. Webale kabaka abakabaka. Nkwebaze ntya Mukama. Osaanira ekitiibwa n'amatendo.
osaanidde mukama nge taata osaanidde gwakola ebyamagero wekka osaanidde gwakola ebyamagero wekka osaanidde gwakola ebyamagero wekka osaanidde gwakola ebyamagero wekka ebyamagero ebitenkanika mukama ebyamagero ebitalabwanga taata osaanidde kabaka wabakabaka akola ebyamagero wekka ebitenkanika ebitalabwanga osaanira ekitiibwa n'ettendo mukama ogulumizibwe kabaka wabakabaka abange mumuwa amatendo wonna we muli mugambe mukama agulumizibwe mugambe agulumizibwe akola ebyamagero yekka mugambe agulumizibwe akola ebyamagero yekka mugambe mukama ogulumizibwe mu linnya lya Yesu ogulumizibwe mukama mu linnya lya Yesu ogulumizibwe kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu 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 osaanidde kabaka wabakabaka osaanidde katonda ow'amaanyi sabayo ekyamagero maaso ga mukama mugambe taata mukusaba kwange kuno mukwegayirira kwange ne mukusiba kwange nsabayo ekyamagero ayi mukama nsabayo ekyamagero abooluganda tofunanga omuntu akulimba nti bw'osaba ekyamagero lwongo ovudde ku katonda katonda akola ebyamagero era teyandyagadde bimudibirire ayagala ebyamagero bye byonna bibeere saturated mu bantu be nga bwe babyetaaga era nga bwe babisaba saba mu linnya lya Yesu saba mu linnya lya Yesu saba mu linnya lya Yesu sabayo ekyamagero sabayo ekyamagero sabayo ekyamagero kyoyagala kituuma erinnya mugamba akusapurayizinga n'okusapurayizinga naye nga naawe olina kyomugambye ng'okiwadde n'erinnya naawe ng'olina kyomugambye ng'okituumye n'amannya kisabe mu linnya lya Yesu omulokole naawe atali mulokole yogera ne katonda akukolera ekyamagero yogera ne katonda akukolera ekyamagero yogera ne katonda akukolereyo ekyamagero abadde yeetaaga ng'ogamba siina kantu konna siina kempabaana siina nange kenyinza kweteeka mukama siina kyakulya mukama musabe ekyamagero akola ye katonda akola ebyamagero ye katonda akola ebyamagero mugamba agabirye mukama nge taata okweraliikirako mukama akugyewo okutyako mukama akugyewo okweraliikirako mukama akugyewo okutyako mukama akugyewo akukolere kabaka wabakabaka akukolere katonda ow'amaanyi akukolere gwali mu Uganda akukolere gwali ebweru wa Uganda akukolere mu abali mawanga abakolere mugambe kabaka wabakabaka kubanga oyo ye taata gwolina kubanga oyo ye muganda ogwolina ye byonna mu byonna ye famira tukwegerya kabaka wabakabaka tuddemu tufune eddembe yaffe mukama eryogenda okwekolera eryogenda okuweereza eryamakanisa okugulawo amasinzo gonna okugulawo bizinesi yonna nga ziguddewo katonda ow'amaanyi otuwa ekisa mukama nge taata ne batunagulawo katono katya otugulirewo enzigi mukama ez'omukisa ensinga egamba tiwajja kubayo omukisa ensi bwetyo bweyogera kubanga tekkiriza katonda naye ffe tukkiriza mukama nti wetugulawo wonna omukisa gwe ogw'omuyiika omukisa gwe ogukatiddwa omukisa gwe ogusuukundiddwa taata gunaalabisibwa omukisa gwe ogw'omuyiika omukisa gwe ogusuukundiddwa omukisa gwe ogukatiddwa taata gunaalabisibwa era ngulangirya kakati eri abasajja n'abakazi kabaka wabakabaka abamanyi ogenda ku mirimu balaba omukisa gwo mukama era ngulangira mukama eri abasajja n'abakazi abatana bakukirizibwa abatana bagenda ku mirimu mukama nge taata obateekeko ekisa babeere balamu mukama ate bwe banaddayo ku mirimu obagondomeleko omukisa ogwo ogukatiddwa ogwo ogusuukundiddwa ogwo taata ogw'omuyiika omukisa ogutalina buyinike ogwogerako mu kitabo ky'engero Proverbs 10:22 omukisa gwoyogerako mu ngero 12 omukisa ogugaggawaza omukisa ogutalina buyinike kabaka wabakabaka ogwo gw'onootuyiira ng'emirimu gyonna giguddwawo n'oyo abadde aweereddwawo kapito nga sente zonna ziridde onoomulaga omukisa ogw'omuyiika ng'omugattako basapulaya ng'omugattako abamuwa emaali ate ng'omugattako abagigula aba contracts mukama batuuke nga zitandikirawo kabaka wabakabaka otuwa ekisa mukama otuwa ekisa nga bw'okituwa Uganda ebeera exception mukama Uganda ebeera exception taata Uganda ebeera exception mukama Uganda ebeera exception mukama Uganda ebeera exception taata kabaka wabakabaka eyamanya ebiro bwe biti mukama n'obikkiriza bibeerewo naye nga bibeereddewo mu biseera byakyengera emmere nga weri mu ggwanga lyonna naye kabaka wabakabaka ng'essente tewali mukama naye mukama era otukoze bulungi kyandigasiza kyokuba ne ssente ng'ate emmere teriko weesangibwa katonda ow'amaanyi ssebo tukobeza mukama olw'enteekateeka ennungi
omulungi era twaniriza pulani zo mukama pulani zo zirabisibwe pulani zo zirabisibwe mukama pulani zo kabaka wabakabaka abasajja n'abakazi bali waka babalansinga obudde mukama ne banoonya erinnya lyo ne batendereza erinnya lyo ne basinza erinnya lyo ne basaba erinnya lyo ne bagulumiza erinnya lyo ne bayimusa okukkiriza nti bigenda kukyuka ne bayimusa okukkiriza nti bigenda kutereera ne bayimusa okukkiriza nti byonna biyinzika era mukama ne bafisawo n'akadde akakola pulani ez'ebyo bye banaatandikirako nga bafudde mu karantini. Mukama wange taata nsaba vision mukama ezaali zaawandiikibwa oziwa omukisa mukama vision ezigaziyiziddwa mu kaseera bwe kati oziwa omukisa mukama pulani abantu ze bakubye abantu bayiyiza mukama abantu balowoozezza mukama abantu bawandiise taata naye ng'ebiseera bituuse nga tufulumye mukama kabaka wabakabaka ebyo bye tubadde tupulaninga obirabisa omukisa mukama obirabisa omukisa mukama labisa pulani z'abakazi omukisa labisa pulani z'abasajja omukisa labisa pulani z'abavubuka omukisa labisa pulani z'abawala omukisa labisa pulani z'abasuubuzi omukisa labisa ebintu by'abantu b'omukisa kabaka wabakabaka mukama nge ssebo abantu be mukama nge taata bongera amaanyi mukama bongera amaanyi mukama ag'okusomoka n'okukola nga tutuuse eri amaanyi mukama ag'okusomoka amaanyi ag'okukola nga tutuuse emitala w'eri mu linnya lya Yesu taata sumula ebyamagero leeta obugabirizi mukama mu mayumba omutali mmere leeta obugabirizi taata mu mayumba omutali kyakulya abamu balina emmere abalala tebalina nva abalina emmere n'enva ate tebalina manda abalala tebalina nku oveeyo mukama nge taata ogabirire kabaka wabakabaka taata ffe n'akatono ennyo tukakusaba ffe tukusaba okuva ku kantu akatono ennyo kubanga byonna mukama ffe tukkiriza nti yeggwe abirinako obuyinza mukama bw'okkiriza tuwali agaana kkiriza abantu mu mukama baweebwe emmere mukama kkiriza abantu mu mukama baweebwe ebyetaago kkiriza abantu mu mukama baweebwe essanyu kkiriza abantu mu mukama baweebwe eddembe mukama emirembe gyo gisinga okutegeerwa gitule emitima gy'abakazi mukama bonna betusaba nabo betwegalira nabo emirembe gyo mukama gitule emitima gy'abakazi taata bonna betusaba nabo betwegalira nabo emirembe gyo kabaka wabakabaka gitule emitima gy'abakazi taata bonna betusaba nabo betwegalira nabo emirembe gyo mukama gitule emitima gy'abayuusi mukama bonna betusaba nabo betwegalira nabo emirembe gyo kabaka wabakabaka gitule mu bayuusi bonna betusaba nabo betwegalira nabo emirembe gyo mukama gitule mu basajja bonna betwegalira nabo betusaba nabo kabaka wabakabaka abantu bakkiriza nti ensozi teziyinza kuvaawo nga tebayimusizza amaaso gy'oli katonda ow'amaanyi amaaso gaffe nga gayimusiddwa gy'oli kabaka wabakabaka ojjewo ensozi mukama ojjewo obusozi taata ojjewo ensozi mukama ojjewo obusozi kabaka ojjewo ensozi taata ojjewo ensozi mukama weerage kabaka wabakabaka wegulumize mukama affe omulungi weerage katonda w'ekisa kabaka wabakabaka wegulumize mukama affe omulungi tukuwe ekitiibwa n'amatendo tukuwe ekitiibwa n'amatendo tukuwe ekitiibwa n'amatendo tukuwe ekitiibwa n'amatendo osaanidde katonda w'amaanyi. Oh hallelujah, I said hallelujah, hallelujah, amen, amen, amen. Glory be to Jesus. Yimuse emikono gyo tusabe essala ya mukama affe. Kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo litukuzibwe obwakabaka bw'obujje by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Otuwe leero emmere yaffe eya leero otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe bwe tusonyiwa tukola obubi tolutwala mu kukemebwa naye tukole mu bubi kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Amiina. Obwakabaka mukama n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo twandiza obwakabaka bwo n'obuyinza n'ekitiibwa n'okwagalako bifuge mu bulamu bwaffe bifuge mu ggwanga lyaffe in the mighty name of Jesus. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Abegayirizi, hallelujah. Abasiibi mwebale okunoonya mukama, mwebale okwewaayo, mwebale okwekkiririza, mwebale okukkiriza. Ngulumiza mukama olw'okwekkirizamu kwe mulina, olw'okukkiriza kwe mulina. Oluvannyuma lw'okugezesebwa tugenda kuba n'obujulizi.
Oluvannyuma lw'okugezesebwa abooluganda tugenda kuba n'oluyimba. Oluvannyuma lw'okugezesebwa tulinduulira ennaku ebadde etubonyaabonya nga tugibuuza nti waba otya wali otya. Gwe tukoowala ye Katonda amawanga gonna gwe gakankanira. Zabbuli ya 10:10 Psalms. Open Psalms 114. Zabbuli ya 10:10 Psalms 114. It has 8 verses. Egamba bweti. Isirayiri bwe yava mu Misiri, ennyumba ya Yakobo mu bantu ab'olulimi olulala. Abooluganda bw'obanga otunudde, ab'olulimi olulala twogera nabo boogera. Balaga nga tewali ssuubi, balaga nga obwavu bugenda kubabuunya, balaga nti balinga bagamba nti waakiri omuntu asigala mu mbeera eno okusinga okugivaamu n'addamu eri. Ebyo bye bateekwa okwogera. Gwe kyenkusaba tobiwa amatu, tobiwa budde. Ebigambo ebitaleeta ssuubi, do not pay attention to them. Towaayo obudde bwo mu bigambo ebitaleeta ssuubi. Towaayo obudde bwo mu bigambo eby'okweraliikirira obweraliikirizi. Baleeta badokita, baleeta manya baprofesa baani, ogenda okulaba ng'oli ayogera, agenda okwogera ng'ayogera crap. Ne bye boogerako tobitegeera. 5G tekwatako. Weetaaga capital G eya God. Nshidam 5G tekwatako. Weetaaga capital G eya God. Bayibuli egamba nti embeera ne bw'eneefaanagana etya, abeesiga Mukama bagenda kuwona. N'olwekyo abantu ab'olulimi olulala basiraanya. Era nze mbategeeza lunye, mbategeeza routinely nti byonna nga bw'obipulaninga mu mwaka guno bigenda kutuukirira. Nalabye abatambuza message ey'omusajja asinga obugagga mu China nga buli omu kumbi alina essimu agifunyeeko. Message ng'egamba nti byonna byonna bye wali opulanize mu 2020 bifudde. Kati lowooza mwaka gujja kyokka akugamba bw'atyo. Munyuunyuusi yasinga obugagga mu China. Oyagala message yasinga obugagga mu China oba oyagala message ya Katonda? Mu Katonda tewaliwo kikyuka. In God things remain the same. You may be tortured, you may suffer, but you remain a child of God. You remain a child of God. Akaseera ka Mukama nga Yesu nkafumiitirizaako, nendaba omusumba eyawaayo obulamu. And there was darkness on the whole earth. Ekizikiza ne kikwata ensi. Ng'oyinza okulowooza nti omulokozi awedde. Obudde ne bukyuka. Byonna byalinga ebiganye. But within a short while, light came back because he is the light. Ekibuuzo nti omuchina asindika message nti byonna biwapulaninga mu 2020 bifu ayina Katonda. Do you consider him to be a servant of God? That is why Isaiah chapter 53 verse 1, Isaiah 53 verse 1, it says, whose report shall we believe? Tunakkiriza kigambo kyani? Whose report shall we believe? Isaiah chapter 53 verse 1, it says, Isaiah 53 verse 1, it says, whose report
Let me read. Isaiah 53:1. Who has believed in Chijukide bulungi? Ezo zanyiriza obulamu bwange ne besibikulawo. Who has believed in our report? And to whom has the arm of God been revealed? Katika nsomewo kubanga memory yange naye maso okundaga nti ekikomezaawo. Katika nsomenga bwe kiri. Who has believed our report? Isaiah 53:1. Who has believed our report? And to whom has the arm of the Lord been revealed? Ani akkiriza ebigambo byaffe? Isaya 5:3 onyulusooka. Ani akkiriza ebigambo byaffe? Era ani abikuliddwa omukono gwa Mukama? Bw'obanga oli eyo mbuuza ekibuuzo. Mu kutegeera kwo omukono gwa Mukama gwalwadde? Omukono gwa Mukama gwayavuwadde? Omukono gwa Mukama gwabuzeemu ekikolo nakati bonna abawona bawona lwa mukono gwa Mukama? Bw'obikulirwa omukono gwa Mukama tosobola kutwala lipooti egamba nti trash of 2020. Bw'obikulirwa omukono gwa Mukama kiwandiike. When the arm of the Lord has been revealed to you, you can never trash your vision. He gives a vision and a provision. Agaba okwolesebwa n'agaba n'obugabirizi. Nolwekyo nsaba mulemu okuwuliriza abakomunisiti abakafiiri. Amakolero g'eggo yagaggadde. Wawuliddeko nga factories ziri shut down. Don't listen to the fools who want to fool you around and make you poor, to be beggars every day. Bikulirwa omukono gwa Mukama. After this, bw'okiyita Mungu oli mulamu, byonna bye wali olina okukola mu 2020 bigenda kukolebwa. Ne bw'onoosigazaayo omwezi gumu bigenda kukolebwa. Gwe kumunoonya. Who has believed our report? And to whom has the arm of the Lord been revealed? Mu kibatu kya Mukama mulimu ettaka ly'okaabira. Mu kibatu kya Mukama mulimu ennyumba ezisinga ne z'oyagala. Mu kibatu kya Mukama mwe muli emirimu gyo. When you look in the arm of God, everything that your heart desires is there. Buli kyoyagala. Ne batubanga twagenda okugenda mu reception eno ng'omulimu gwe bagutaminatinze byonna nga biweddewo tebaatemako omukono gwa Katonda. Omukono gwa Mukama tebaagutemako. Ani abikuliddwa omukono gwa Mukama? Isaya 5:3 olunyiro olusooka. Ani abikuliddwa omukono gwa Mukama? Buli kyoyagala mwe kiri. Ekikolo ekiwonya endwadde yakutawaanya edda nga n'ebya coronavirus tebinnajja kiri mu mukono gwa Mukama. Ekikolo ekikukutulako eddogo na buli ngeri yonna etali ya Katonda kiri mu mukono gwa Mukama, mu mukono gwe. Kati kanzireyo wali mu Zaburi 10:14. Isirayiri bwe yava mu Misiri nawulira ng'eddanga abantu boogera, naye kati ŋŋenda nkitwala nga kyansonga emyaka gyange nga kigenda gyeyongerako. Nawuliranga nga boogera nti kyangu nnyo okuva mu kyalo, naye kizibu nnyo ekyalo okukuvaamu. Naye ng'oli mu kibuga kyangu nnyo. It is easy for you to come from the village. It's not that easy, the village, to get out of you. Kati bangi nnyo abalokole boogera ebigambo ebitali bya ssuubi. Olwo mwalokokera ki? Naye kale nzikiriza nti mwalokoka.
bw'ova mu Misiri olekeraawo okwogera ebigambo n'olulimi lw'Emisiri. Zabuli 10:14 Isirayiri bwe yava mu Misiri ennyumba ya Yakobo mu bantu ab'olulimi olulala eyo ejja kuba njiri nnamba nja gireeta mu kisiibo kino. Wakiri okusiiba nga baggalidde mu nnyumba okusinga okusiiba nga onyumya n'abantu aboogera ebigambo ebitali bya ssuubi ku mizigo. It's better for you to be locked indoors than moving outside to chat with the people that speaks words which are hopeless. Here, habamu ojjayo omutwe n'ofulumako wabweru ne bakulaga nti ensi eweddewo. Bw'omala okuva ku Soroti FM, bw'omala okuva ku Soroti TV, bw'olaba nga tuwaliwo boogera bigambo nga biri uplifting, ebigambo ebiviira ddala mu Katonda, waakiri weggalire. Kaakati Isirayiri okufuna ku ssuubi okutuula ewantu waayo yamala kwawukana n'Abamisiri abalina olulimi olulala. The people whose language is strange. The people with a strange language. Isirayiri bwe yava mu nyumba ya Yakobo nedda. Isirayiri bwe yava mu Misiri ennyumba ya Yakobo mu bantu ab'olulimi olulala. Yuda n'abeera batukuvu. Tosobola kubeera batukuvu, tosobola kubeera mu matwale go ng'okyayina ebirimi ebyo ebiri hopeless. Ennyanja n'eraba ekyo n'edduka, Yorodaani n'agobebwa okudda ennyuma, ensozi ne zibuuka ng'endiga eza sseddume, n'obusozi obutono ng'obuliga. Wali otya gwe ennyanja okudduka, naawe Yorodaani okudda ennyuma, mu ensozi okubuuka ng'endiga eza sseddume, mu obusozi obutono ng'obuliga. Kankana gw'ensi awali Mukama, awali Katonda wa Yakobo eyafuula ejjinja, ekidiba ky'amazzi ery'embaalebaale, oluzzi olw'amazzi. Ne bwe tuba nga bwe twolekedde bagenda kubanga ejjinja, fe abanoonya Mukama eri abakkiriza agenda kuddira ejjinja eryo atugiremu ekidiba ky'omukisa, agenda kuddira ejjinja eryo atugiremu ekidiba ky'amazzi. Ebiseera bijja ng'obuuza nti wali otya gwe kalantini yali yansibira ewaka, wali otya gwe COVID-19 kabulaŋŋane eyali atugaliddemu bizinesi zaffe. Kubanga bino byabuuzibwa, naye oteeka okusooka okukyusa mentality n'otegeera nti Katonda ye muyinza w'ebintu byonna. N'olyoka olaba ennyanja bw'evaawo, n'olyoka olaba ensozi bwe zivaawo, n'olyoka olaba buli kimu bwe kivaawo. Eyo ye mandeeti yaffe ng'abasumba. Tuliwo okubategeeza Katonda kyatuteekedde mu kaseera kano, so si kusolooza nsimbi. Olutalo lwa Mukama, naye ate Mukama talya nsimbi. Ekintu bwe kiba kimaze okubaawo kiba kyetaaga Katonda. Waliwo yaŋŋani musumba, otulumbye nnyo, oba nakutte nti essimu yo. Sitera kukwata simu z'abasumba bagwagwa, naye kankusomere ku nnyiriri. Bw'oba oyagala n'olupapulo oluyuzeemu mu Bayibuli yo, musumba eyankubidde ng'oyomba, kankusomere ku nnyiriri. Bw'oba oyagala luno olupapulo oluyuzeemu mu Bayibuli yo, kubanga Katonda yagambye nti mulabe wammwe. Ezeekeri 3:4, Ezeekeri 3:4, Ezeekeri essuula ya 34. Ntandise okusoma nviira ddala ku lusooka. Awo ekigambo kya Mukama ne kinjijira nga kyogera nti, omwana w'omuntu, balagulireko abasumba ba Isirayiri, olagule obagambe, ogambe abasumba nti bw'ati bw'ayogera Mukama Katonda, nti zibasanze abasumba ba Isirayiri abeeriisa bokka, abasumba tebandiriisizza ndiga, muli amasavu,
ne mwambala ebyoya ne mutta ebyasava naye ne mutaliisa ndiga eteeyinza temugisanga mu maanyi so temunoonyanga erwadde so temusibanga emenyese so temukomyanga weegobeddwa so temunoonyanga ebuze naye mwazifuula naye mwazifuganga n'amaanyi n'amawaggali. Yeah, you claim authority to take money but you don't mind about how they are suffering. Naye mwazifuga n'amaanyi n'amawaggali ne zisaasaana olw'obutabawo musumba ne ziba kyakulya eri ensolo zonna ez'omu nsiko ne zisaasaana. Endiga zange zabulubuutira ku nsozi zonna ne ku buli lusozi ne ku buli kasozi akawanvu. Weewaawo endiga zange zasaasaanira mu maaso g'ensi yonna so tewali eyazinoonya newankubadde okuzibuuliriza. Kale mmwe abasumba muwulire ekigambo kya Mukama. Olwo olunyiri wa 7 Ezeekeri 3:4 olw'omusanvu lwagala attention yammwe. Kale mmwe abasumba muwulire ekigambo kya Mukama. Olw'omunaana atandika okwogera nga bwe ndi omulamu ate mukijuliza nnyo Katonda nga bw'ali omulamu. When you bring your money, when you send your mobile money, Katonda nga bw'ali omulamu anaakuwa omukisa. Kati kayeyogerere mulekerawo mwogezanga nga muli babbi. Yeyogerera Ezeekeri 3:8 nga bwe ndi omulamu bw'ayogera Mukama Katonda. Mazima kubanga endiga zange zaafuuka muyiggo era endiga zange zaafuuka kyakulya eri ensolo zonna ez'omu nsiko olw'obutabangawo musumba. So n'abasumba bange tebanoonya ndiga zange naye abasumba ne beeriisa bokka ne bataliisa ndiga zange. Kale mwe abasumba muwulire ekigambo kya Mukama akizeemu olw'omwenda. Ezeekeri 3:9. Kale mwe abasumba muwulire ekigambo kya Mukama. Bw'ati bw'ayogera Mukama Katonda nti laba ndi mulabe w'abasumba. Men of God, you are forcing God to become your enemy, yet you are supposed to present him and represent. Ezeekeri 3:10 bw'ati bw'ayogera Mukama nti laba ndi mulabe w'abasumba era ndivunaana endiga zange mu mukono gwabwe ne mbalekesaayo okuliisa endiga. So n'abasumba tebali eriisa bokka nate era ndiwonya endiga zange mu kamwa kaabwe zireme okuba ekyokulya eribbo. Weesomera Ezeekeri 3:4 ogimaleyo. Nabagambye mu kitabo kino eky'ebyomumirembe essula 20 okuva ku olusoka Bayibuli egamba nti obwakabaka bwa Yekosafaati ne butabaalibwa. Bwe yamanyanga babutabadde ate nga b'amaanyi n'atya. Naye kye yakola ne yeeteekateeka okunoonya Mukama. Ensi yonna yeewuunya lwaki abasumba mweteekateeka kunoonya ssente. Buli kampuni y'amasimu, buli banka, buli kakodyo konna akasobola okugyayo ssente mwakafunyeeko copyright. Mulaga ebintu nga tebikwatikana mu busiru bwammwe. Temumanyi nti oluseregendo olwa star hashi biki abantu enjala ebaluma tibasobola nabbiraba. Bwe wabeerawo ataaka ekiddako okuba kweteekateeka kunoonya Mukama, okutaasa ekisibo kye, kunoonya Mukama. Abooluganda amawanga gonna simanyani agateeka ekigambo Uganda mu kamwa, naye buli asituka agamba revive egenda kubaawo, revive egenda kuba mu ggwanga lye bayita Uganda.
naye very unfortunate, the so-called God's generals are thugs. Kano ke kaseera revival webadde erina okusitukira Mukama yatuwadde edda entandikwa. Eggwanga abalwadde bawona nga tuwali ddagala. Eggwanga amazima gennyini Katonda yatukumye social distance za social manya zaakako. Katonda yatukumye. Waliwo entandikwa ya Katonda gyatuwadde. Amawanga geebuuza kyama ki ekiri mu Uganda. Bwe bamala Uganda ne bagamba kyama ki ekiri mu East Africa. Ke kabadde akaseera era kakyalinga ke kaseera. Kubanga mwobanga temwagala balala bajja kikola. Ke kaseera muwummuze eri omululu gwammwe. Mulekerawo okulowooza okulya endigo ziryako ebyoya n'amasavu na buli kimu. Muzikunge. Yekosafaati n'ayita Yuda yenna ne Yerusaalemi ne bayingira okusiiba. Okusiiba kuwangula ebyokulwanyisa by'omubi. Coronavirus is a bioweapon. We need to call upon the name of the Lord, who gave us the promise that no weapon shall be formed against us that will prosper. Instead, you are laying strategies of picking money from the poor people who are running hungry. When is the revival? Where is the revival that you claim? Does the revival means to feed your berries and your families? Really? Revival kitegeeza kuliisa mbuto zammwe n'abaana bammwe. Katonda abagambye mu Ezeekeri 3:4 Olunyolo 10 nti afuuse mulabe wammwe. Afuuse mulabe wammwe. Afuuse mulabe wammwe. Ntegeeza ekibiina kyonna abasigadde. Mukama agambye nti agenda banunula. Agenda kubawonya surprising mu mikono gy'abasumba bano ababbi ababi abali endiga n'ebyoya byazo n'amasavu gaazo. He's going to spare every believer. He's going to spare every follower. He's going to spare those that are committed to God. Naye wakyaliwo omukisa eddoboozi mwe liri mu ggwanga lino. Obanga musobola obubi bwammwe mubuwummuze wali. Nawulira olinga ayima n'aba oli omushuma okwasaasa obushuma bwawe. Muteeke wali obubi bwammwe. Tulumbe omulabe. Nebaza abasumba ebitundu 99 n'obutundutundu 9 abafuukamidde mu maaso ga Mukama, abasaba abeegalira abamunoonya, abasindika essaala ery'ekisibo nabagamba nti ababbi tebaweza 1%. Ekyenjawulo nti bali influential, balina sente, gavumenti ebamanyi, TV ne radios balina, convoy ezibakuuma balina, ekyenjawulo ekibaliko. Ne wali abasajja ba Katonda abatasinzanga Bayaali, abatavunamirangako Mamona, gye bali. And because of them, our nation is healed. Kati bano abalina TV ne bava ne beewaana. You see, our prayers have worked. They have not worked at all. Katonda agenda kubaanika. Nabagambye ejjo ku kimu eky'ekkumi. Mwe abafunye akakisa ne muddayo okukola. Be faithful. Keep the tithe. When the country opens again, you'll take the tithe to your respective churches. Ekanisa yeteekwa ofuna ekimu ky'ekkumi kyo. Ekimu ky'ekkumi tekigenda ku TV. Abasumba bamwe abali abanoonya Mukama. Ebinonga biwedde. Bali babali awo nga mulaze nti mwasimbibwa ku musingi ekigambo kya Katonda. Abatugamba musiba nabbi ba bulimba ate be bannabbi b'obulimba. Bw'obanga tuli nabbi wa bulimba, lwaki okuŋŋaanya ekimu ky'ekkumi n'ebirabo ku bantu abatasabira wuwo? Doctrine egamba etya? Doctrine egamba etya? So nabasuubiza nti nja basomesa mbalage nti Katonda atwagala nnyo. Era bw'obanga osevinga ekimu ky'ekkumi mpola mpola,
ne wabaawo ekizibu ekiteebereka nnyina ennyiriri Katonda akukkiriza okweyambisa ku kimu ky'ekkumi ekyo ezo ngenda zikuwa gwe sigala mu service nze saagala kujjanga neseetinze nti nzize kwogera kino nange embeerenga bo nsigalire Katonda kubanga nyina kyenjagala okusomesa olunaku lwanaayagala nkisomese nja kukisomesa mu bulambulukufu bwakyo gwalina engeri endala gye wali okolamu nga obeera walako from your church nga pastor we yali yakuwa bank account oba nga li owa tithing osinziira gy'osinziira please genda maaso gwe covid-19 si yakuleetedde okukola ekyo osangiddwa nga bwotyo bw'okola osangiddwa nga otithinga osangiddwa nga owayo ebirabo byo ng'osinziira mu safari Mukama gye yakuwera omukisa naye gwe atakikolangako baleme kuyigiriza mpisa eyo kubanga obudde bwonna ekkanisa zijja kuddawo abooluganda kati ekisinga obukulu 1 Katonda kusaasira ggwanga lyaffe ekyokubiri mu bikulu namba 2 kuddamu kuŋŋaana bayibuli egamba nti muleete ekimu ky'ekkumi so tegamba nti babatemera emiwaatwa mwe ne be mutalidda naye nga muweereza sente bw'atyo bayogera Mukama Ezeekeri 3:10 Katonda agambye nti mulabe waabo abaagala okusaanyaawo ekisibo ennyiri zisome n'obwegendereza kano ke kaseera akasengejja kajjemu abalokole ddala era ke kaseera akasengejja kajjemu abasumba abaddala watanga enkomerere neetera okutuuka naye nga muganya okuwulira mulowooza nti Bujingo ayogera si yasaana okuba nga ayogera watya so njagala bategeeza obwakabaka bwa Katonda busembedde buli kyokola kikole ng'obuuza nti Yesu yandikoze atya what would Jesus do bw'owulira ng'ekyo kye yandikoze go ahead bw'owulira ng'ekyo omubiri gwe kyegwagala naye Yesu si kye yandikoze tokigezaako kitalo nnyo nti emyaka gye muinvestinze gyonna mugenda gimalira mu Geyeena revive eyogeddwa emirundi mingi yakuva mu Uganda kano ke kaseera nga abantu bonna batudde waka gwe bagamba nti olya ebisiyaga obagambe tobirya era obivumirire ogyeyo ennyiri eziraga Katonda bw'abonereza abali b'ebisiyaga abantu bonna nga bali waka bakutegeere bulungi as long as weefudde kyesirikidde oli muli wa bisiyaga gwe bagamba nti oli mubbi nnyo ofungula n'ensawo n'obusigaddemu nabo ne babukunkumula n'obasiibula nga bakalu bwe kalukalu kati nga bali waka ke kaseera obalage nti toli mubbi clean your mess Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo kwebaza weebale Mukama nge taata olunaku lwa leero I believe that nothing can stop the revival abantu ba Mukama beeyongera kunywera ng'olugali bwe lusitula ensigo ne zikomawo ebisusunku ne bigenda nange yessaala yange ebisusunku bigende ensigo ennamu zisigalewo Mukama wagamba nti walaba Setaani nga yeewera okutuwa ewange eŋŋaano naye n'oga nti osabidde Peetero nkwegeredde Mukama nge taata mukuwe wakuno buli ekitali kyaba Katonda kigende ekimala kimala naye ate abaana babakyali ebolo bayingire era mu dakiika eno mbaaniriza agamba nti njagala kulokoka naawe agamba nti ndi munda njagala kunywera ddamu ebigambo bino gamba nti ayi Yesu mu kaseera kano nzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu era njatula n'akamwa kange okulokoka sangula amannya gange mu bitabo bya Geyeena mu kufa nga ndi buto mu bwavu mu kubonaabona ogateeke mu kitabo ky'obulamu obutaggwaawo mu buwanguzi era mu buwangazi enkomerero yange nsikira obulamu obutaggwaawo mu linnya lya Yesu ndokose kati oli mulokole oba oli mu nsi ki oli mulokole naawe anywezezza obulokozi bwo oli mulokole oyongedde okunywera nange bwe njogera ebigambo ebyo mbanzizeemu buto
siri mu kukwatuza kyokka nange neeyatuza nzire bujja mbeera oyo mukama gwayagala muweereze. Nsaba Katonda abakole bulungi, kwata ensawo yo, kwata amanepasiyo, kwata amasimu go, kwata ebintu ebyokukkiriza byonna obiteeke maaso ga Mukama. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo, abaana bo nga batadde emikono ku bintu byabwe, nsaba obiwa omukisa. Amasimu gaabwe ogayiseemu ebyamagero, banka akawunti zaabwe ozirabisa omukisa. Abalidde kapito Mukama tebalidde bulamu, obakubira ekkubo batandike n'ofuna essuubi ndi kapito agenda kuddawo asinga neyaliwo nga nekkala nti ntanavaawo. Nkirangiridde mu linnya erya Yesu. Connections, divine connections zibeerewo mu linnya lya Yesu. Weebale Mukama. Kitange bangamba nti bugingo tolekanga yosaala nga tosabidde bantu favor. Kyenva mbasabira favor, extraordinary favor, the favor that attracts miracles like a magnet, irresistible favor, the favor that none of your enemies, none of your adversaries can be able to contradict or resist. In the mighty name of Jesus. Katonda yegulumize. Mukama yerage mu maanyi g'amaanyi. Nsaba kuwa omukisa okuva mu nsonda zonna, ogw'omu masekkati, oguva eri Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu, gwegatte naawe mu linnya lya Yesu. Omukisa ogutaliiko obuyinike gutwala ogwo in Jesus name. Kitange bangamba nti bugingo bonna boosaba nabo ndibafuula akalango. Nsaba Katonda yennyini akufuula akalango. Ebiro bino byotuuninga Soloti FM, Soloti TV, Soloti Media App, Katonda akuviireyo. Ebiro birituukanga bagamba twamutuukangako nga buli kaseera atuulize, nekye yatuuninga nga nekyamutuuninga. Katonda omulamu akutuuninge nga newe bw'otuunize gyali mu linnya lya Yesu. Ofuuka akalango, kitwale ekyo. I call that a service. God bless you.